kutusaka essanyu ly'omwaka ye TMT Live Experience enongo y'ebinyanya weewaawo Maziratone weewaawo 11 Mei 2029 twamukatingira ku Summit toswaketi events enjudde Homeland Events masanyalaze nga tuzisibye wamo Maziratone akitugonyola olyokawulira ekinyanyanyanya bwekiwuluguma tulina empaka z'abadije abawanguzi tubawa zi laputopu n'amayinja gako tuyingira omutwalo gumu gokka sawa nnya kumatanga tugula emyango y'ennonga evuga paka ku makya wenja ekutuusibwako Skypeace Tours and Travel abakuyamba okukolera ku visa ne passport Newmans ab'obumpati Pepsi Flex Media DJ Store GTM Computers Kampala Road CBS FM Rapid Style Adhesive SPC Grain Millers CBS Telefide Yafe Hogo Peak Concentrator Evobos Ads Kedebi Chanenga Mazima Maize Millers MTN Kwaniriza ku YouTube channel ya CBS FM UG amanya MC Shitah Queen of the Mic omukyala esibulako buli kiramu ate nyo bategeeza enaku zino nditali ya Kampala gamye buluwenzira njakabwasi nezire eno side kwe gama nenjakabwasi nange abana bansabudde nti mama watulimba oyina engagement ring eri fake mukwano nze nyina origino muli bakufa mu studio mberamu nekyana kiwala ki Black Beauty ekyana ekyajjula amata ekyakutemme kugane olwatiribisa butiribisa abera bwati Joy bwekyana ekyakutemmera omwana ono amanyira naye nga Infinity Bea Black Bea Shitah ntampita Black Bea. Of course you're black. You want to change your color always. Ati nze Infinity Bea naye banene abaana bannemezaako ekintu kya Black Bea but it's okay, I'm okay with my color. Abatakwagala bakufa. Okitegeera sijja kukyuka ate sijja kweyerusa. But black is beauty. I know, black is beauty. Okitegeera jja kweruma. Onako olwaleero tino omulamu gwaffe by that nagusindise recent like 2 days back nembooza kiki ekiviiriddeko babosi abamu okuganza abakozi baabwe kwosa n'abo abazze abasaba emirimu gwe wenna atweyunzeeko so commentinga not reviews zo then naffe ne tumanya gwe ndowooza yo kyeri Saudi Arabia kye bakoze share yawedde abaana batwaza omukwano gaye nga buli wengenda okulaba abaana bakipise kati twakyusiza n'erinnya tebakyali tiimu MC Shitah bali tiimu Maiden Galz we twakyusiza abaana batwaza omukwano Joy kyekividdeko ensangi zino babosi abamu okubanga baganza abo be bakozesa kukosa naawo abazze okusaba emirimu Shitah nze kyenyinza okugamba abaana beetega abaana beetega nze kankubulire kati nga bomanyi bambi waliwo abasajja abojosanga nga yo omutima gw'omuki munafu nga bwatunula ku kijujulu agamba ye mama lwaki sikola ki lwaki sikyetwalira anti oyinza okwetega ne weetegulula mukwano kubanga waliwo omuntu gwe ki ekikwambaza enkunamyo ng'ogenda kusaba mulimu yambala decently abantu bombe baleetera abantu beba bajja emizo kitegeera oli ayambala enkunamyo agenda kusaba mulimu n'oyingira ofisi y'abandi otudde mu katebe otandise okwesikasika bwe yesikasika ngalinga yabadde tamanyi ti naagenda kusaba mulimu yet you have to wear a decent ekintu ekiri decent ng'ogenda kola ki ng'ogenda kusaba omulimu okitegeera kati otukaali eri bambi musajja watuye kennyini agenda okuwa omulimu naga bano etwanga kiri bulala kitiribiita nagane twakiri bulala kasoko obasoka enjiseemu eggaali ozze kwetega n'omuleetera bambi oba okugamba byatandikoze eki byatandigambye ebiseera ebimu abawala abwe be basindiikiriza baki babosi okubakola ki okubakwana omuwala ye omutwe alaba bosi alina waatudde era sitting posture yennyini bosi gyatuddemu wasuula peni kati so bambi abasajja abebiseera ebimunaffe tetulina kola ki kubanenya kubanga abawala bebabakola ki beba bateekamu ebyo ebikolwa omuwala bambi n'akola ki omusajja bambi n'akola ki nagaye wakyetwala sikikwanolongosimanga abawala bebeetega naye n'abasajja bennyini balina emitima eminafu omwana kasajja mu ofisi yonna olaba ng'ayambadde bubi how much out okubanga ekitonde ekikazi okimanyi ogwo omutima batokimanyi ogwo omutima abasajja batono nnyo kati abagulina goyinza okulaba ekyokulya n'omaana ogamba enjala yakulumye dda olabe baleese esowaani emmere ate nogambu esowaani emmere mugizzeeyo gola kisoboka era naawe olina busembeza sowaani yaki ya mmere wekuba kutumya foko nga tebagireeteddeko foko n'ogikola ki n'ogitumya n'oliirako abawala abamu balowooza nti it's their way
yengeri gyayinza okukola ki gyayinza okufunamu omulimu yet bannanga abawala abali eyo sabula bagenda bwaba abawala abali eyo bw'oba ogenze somewhere ogenze kusaba mulimu bosi wagamba mbw ate simayanga mbu munaye tusooke tulabe ekyamikairi mugambe mukwano it's not the end osobola ogende wala n'okola ki nosaba omulimu okusinga okusooka owaayo ebibyo nga mulinga abali exchange of goods kwagamba gweweeyo ekyamikairi ate yamala akole ki yamala akuwa omulimu badiya it's not the end oli bwagamba nti nosooka ompa ekyamikairi ng'omugamba mukwano nja kudda okitegeera naye kati kankugambe oba bosi ajja nagamba oba nga tokoze ekyo tewali mulimu naye nga mukazi wattu wanoonya dde omulimu naye nga toneggwako soole n'abawala abamu si bamativu banaye buli muntu beerako mu mativu newa wooli okitegeera bakuwadde obwaki bakuwadde obwa security ate oyagala kusingako ku ekyo kati ng'olina kukola ki ng'olina kwetega boosi biki okitegeera boosi asobola okuwata ebiva mu kwetega no boosi nadda mukola ki mukukwana ne mudda mu byokwedeetinga n'abawala abamu baluzinze confidence bagita confidence my dear oluzungu lumusumbwa bannanga omwana ajja mu ofisi y'omuntu okusaba omulimu oli n'atandika boosi amutunula mu maaso nga yeemula bannanga omusajja musimba eriiso naye ali kusimbe bw'atandika okukwana ng'olira byogera tebikwatagana naawe erikola eki limusimbe bw'onaali amala olimusimba naye ajja kutyama gaye banneyo n'omuwala sijja kukola ki sijja kumusobola era ajja atandika okwogera ebyensonga omusajja n'agamba tusooke tugende wa Mikairi okola otya nga mugamba mukwano sweet wano si wensononya dde omulimu ne gugaana nga tubireka nga ntuula ewaka ani asooka okuwa ekyamikairi ekyamikairi kiweeka ngani asokotabani bafalawo bakumala muddo gwakataala ndeka mukwano gwe ekyamikairi tekiweekerawo obingambira ogambira mukwano sweet njakudde mu bitiibwa ebitokomoka sina bingi wabula bitokomoka ga mukwano tunadde ki tunadde dda oba ngenda kufunirayo akuwa naye nze bikoze eki naye nga lwaki oli confidence mu kintu ky'obeera oyagala wobanga oyagala mukwano zze mu ofisi y'omuntu mugambe my name is this yogera akazungu balekerawo okwemoola tuleme kunenya kale nnyo basajja naye waliwo omuntu akwemolerako Shitah waliwo abawala abamu abeemoola gwenze tosangangako muwala oba kozi nze nali mbaddeko ewantu batushutingira video naye ng'olabira ddala omuwala banne yeemoola akola ki a recording naye atuuka naga bannaake omuwala ate nze nsaasira banene abakwata gundi video zinene eza gundi ezaki bana bakwata video z'ennyimba ezo oba bakikola batya simanyi naye abantu abo bali soso bali ku riski y'amaanyi ogenda ovaawo baye n'abantu abamu enkuza embi balinayo omuzadde oba nga yakkuza bubi waliwo abawala banene Shitah naye abawala simayina kumanya nga gwe buli woogenda bw'otafunawo omusajja owuli atolinaawo mirembe bamikwano otunda ki ekyo kiki kyotambuza anti atunda ayolesa yamazaawo waliwo abaana bala Shitah nga ye waba tatuuseeko wantu n'abawona musajja nga ye awo tabalaawo okitegeera kati bambi atuuka yeetezeeteza omusajja amukoledde buli kimu ogaba ne bambi n'omusajja naye nagamba lwaki ekiwala kino sikikola ki sikikwana ayambala agamba yono naye byennyambala tabiraba bamikwano beerako n'omusajja omu ate by the way let me tell you this okubeera nga okwagala boosi wo si kirungi kubanga you don't concentrate n'emirimu gyennyini tegikola ki tegitambula ate n'ekirala tosuubira nti nno detinze boosi bakozi banno bagenda kuwulira batya ye bagenda kulaba batya so mwabali eyo nga gwodetinga nnyo baboosi okimanyi abasajja abamu baba boosi abamu buba bwenzi obususi n'obwenzi nabwo oli eyo wagamba banaenze zipu yange terina kwesiba wabulala akasagazi naye ate era Shitah waliwo abakifunyemu mu kudetinga baboosi waliwo abakifunyemu nga they are successful now omaite tujja kwekubira ku side emu nedda baboosi abamu balwala akasagazi sikulimba nga buli sikati eyinga mu ofisi ayagala gikebera mukwano kikyoyagala waliwo omuntu ye nga ye naturally muki mwezi anti oyagala kuloza ku mpuuta ate oloze ku nnyama y'olubirizi ng'ayagala ekyamikairi ekinyankola ayagala ekyamikairi ekiganda ayagala ekyamikairi ekikyeshi ekikyeshi n'ebika kati Shitah okitegeera mwana gwe ate otuvuga sipiidi Maiden Galz
onvuze sipi birimu ebika tondekano tetwaze kukojja na senga wamma mubitegedde omwana omwana ayinza okundetera okwokya wano yocha abana nabo teza bavumye naye ze saatidde nti I'm still standing no matter what. Shitah sijja kwokya ndeka gwe yogera bibyo nze sigenda kwokya boss abamba ne mukisusa oba by the way waluna bawala abajjaye kugamba nga batengula bakulita kutenguwa nga batenguwa yes ngoli ajja omusajja n'agamba my heart is it's no longer pumping the blood so my heart should pump from this Shitah okyali kwekyo waliwo abaana ab'obuwala abamuye nga tuvudde ku kyenkuze mbi waliwo omwana nga ye baamukuza by the way ekintu kino eno sigamba nti oba nti kirinako oba nti advantage oba disadvantage waliwo omwana omu nga baamukuza n'empisa nga ajja kwegonza abeere n'empisa empitirivu boss agambe ye lwaki ono omuwala simukola ki simwetwalira nga alabira ddala kiwaifu material naye atuuse ewaka nedda waliwo abaana abamu nga babakuza bulungi banempisa nammwe muzisusa ku mulimu gwafukamirira buli omu kati gola ofisi y'omuntu n'otuukayo nassebeeredde ssebo mukwane era omusajja okitegeera waliwo bambi abalina empisa nga ye empisa zamukola ki aleseyo kinna kijoba tekirina na mpisa omwana azze mu ofisi alina empisa why not nga omuwala mugonvu akola bulungi emirimu kati boosi lwaki aba takola kiwaki aba tamukwana okitegeera tugendeko mubulango bw'abakama ffe tukomawo kyali ku program the Maiden Galz. Stream live avenue kutusaka essanyu ly'omwaka ye TMT live experience enongo y'ebinyanya weewaawo Mbazira-tone weewaawo 11 Mei 2024 twamukatingira ku summit toswaketi events ejjuddere homeland events masanyalaze nga tuzisibye wamu Mbazira-tone kitugonyola olyoka owulira ekinyanyanyanya bwe kiwuluguma tulina empaka z'abadije abawanguzi tubawazi laputopu n'amayinja gako tuyingira omutwalo gumu gokka sawa nnya kumatanga tugula emiyango yenonga evuga paka ku macawenja ekutuusibwako skypeace tours and travel abakuyamba okukolera ku visa ne passport newmans ab'obumpwakimpwaki Pepsi Flex Media DJ Store GTM Computers Kampala Road CBS FM Rapid Style Adhesive SPC Grain Millers CBS Telefine yaffe Togo Peak Concentrator Evobos Arts Kedebi Charenga Mazima Maize Millers MTN mukulike omulango bw'abakama baffe okyali ku program the Maiden Galz n'ebyana biwala ebitagambwako tala za Kampala nakyo nyina kyongerako abafa baffe go wenna alaba program the Maiden Galz njaga obajjukizanga ennaku z'omwezi 11 tugenda wali ewa Mbazira-tone tuli weewaawo abajagamba weewaawo nga tuli kuweewaawo ku mashini leero suna beni yamwerabidde Mbazira-tone gwe omwana gwe yakola omubiri oli gayaviikako bawulira n'omuwala onomuwala bannanga tuli wali eri ku summit nkoola abantu bennabaziza ono bitundu by'ekyengera balinawo nabazza balinawo wakimese waliwo musabbuuni ate omwana w'ekyengera oyinza obutamanyayo yonna ekyengera nyina okumanya ebitundu byewaffe mwena bagagga kwagalana mujja wali ku summit balinawo nowadays bagifuula college wegenda okubeera waliwo college ya Mwarabu is it Mwarabu Al Mustafa if I'm not mistaken yes mwena bagagga kwagalana mujja tugere tunyumirwe omwana alina bode yakolamu bode ayinza okuba otagenda na binana nagagenda lwa bode oli gayi weewaawo gamba weewaawo bana esuna beni ono kati leero yakweyabidde leero Wambazira-tone kyokka litwali wano suna ben kati leero Wambazira-tone Joy twade tukyali ku mulamwa gwaffe babosi abamu okuganza abakozi be bakozesa kwosa n'abazze okusaba emirimu ebbula ly'emirimu bannange ebbula ly'emirimu lingi Shitah okimanyi nti nno omwana anoonya omulimu n'agunoonya wali eri kati bwafuna bwafunye okimanyi waliwo abantu ng'ajja kugamba okuwa omulimu tusooka kola ki tusooka kwedeti okitegeera nga it's the way through kayoka gy'okola ki gy'olinaawo gaye bwe sitamudetinga n'akolawo
banaye mukama katonda wange government ya Uganda etuyambe bakuletinge n'emirimu kubanga tuyambe naye nze munnange nkugamba bino batabani ba Farao mu abali mu maofiisi eyo abatuddeyo batabani ba Farao nojja nongamba Shitah this and this bangale ebiwedda batabani ba Farao bigambo bino wammanga tojja kumpa mulimu naye kusuubiza otunda ebyewammwe byonna zipoloti ebyapa byonna byonna ku lwange nze saba omulimu nja kutunza ebyewammwe byonna osaaga mama ngoma zo mwecha Mikaili tufudde omwana oyagala kunkola ati ngazo mwecha Mikaili atenga ngoma zo mwecha Mikaili atoloza yabagenda funira muwa wamayire okutundira ebyewa byonna ngera naye cha Mikaili afuna bepanka batabani ba Farao bo teri byabwerere goloza tewali akola kitu nga talina kigendererwa gwetoloza dedetunda ebyewaabwe nga talina kigendererwa oba nga talina kyafunyemu njagala obajjukiza program the Maiden Galz tuyamu ne segments ez'enjawulo tulinamu fashion tulinamu ne entertainment mwana muwala Rema Namakula ne David Utalo wabalabye bana basabudde banger Love Commissioner alina pati Rema gye yataddemu awo ali kukwata kafudde neza nsuubiza engagement yange teyajjako by mistake mwana gwe Shitah mwana gwe gundi ani Dax Vibes yakubye banga ne Kazaira batiktokers ennaku zineno sebo nabo bavuddeyo bakoze eki bagezaako okwerwanira balabe nga nabo bakola ki omanye gasula Sharon Payton ono Payton yali dansa nava mbwa dansa nadda mu kuyimba kati nze nsasiddeko Winnie wa mami obanga oli eyo Winnie wa mami kusasiddeko kikulemye kubeera mu mazina ojabuukira etokota omanyi kugamba dda mazina kati Shitah tokwasaganya kimozo oba mu mazina ate anokola ki kasadda sayingira mu buyimbi manya yiwa naye ateera bw'obanga ofudde mu buki mu bwa dansa n'oyingira mu buyimbi okimanyi kiba kizibu nnyo ate okudda mu mazina kiba kizibu nnyo kubanga tosobola obanga mbe ntya tosobola kati Winnie wa mami ye asobola ova ku kivulu ky'omuyimbi omulala n'agenda ku ky'omulala naye kati bw'aba afuuse muyimbi kitegeeza yagenda okweyimbira yeezinire tasagenda ku kivulu kya muyimbi mulala nakola ki nakolanga dansi oba onfuna naye dda Winnie wa mami wamma mukwano obanga wasazeewo tukuba zihiti zitukube naye nze nkusaasidde ojja ku eninga Sharon Payton ani ataamulaba Just yakoze nawe Just kolabo na Mudra kale mama naye ng'engoma ya Dax Mudra yakomawo mu kuyimba Mudra yali naye ng'engoma ya Dax Vibes baana gwe gwenzenze nze mwana gwe gwaba baana balina competitions zaabwe naye nze gwe Just no kali akayimba my hero mpulira kandi wano segwalina omwami leero luno baku saagala Shitah ontemeko mugambo don't tema mugambo here abalogo bangi don't tema mugambo here abaki abalogo bangi naye nga baneza hawula toto ya graduate nze naye outfit nedda wamulabye nga alina amazina agazina oyinza okugamba oba ali mu kyalo kyawa banene abazina Zato ate Zato munanga alina engeri gy'akkiriddemu awo wansi bannange ebibimba bikka naye Toto mukwano gwange gwesinga okwaga gwe nali nsinga okwagala naye nga Sindi wawulidde bye yayogedde Ulimba Rashiba namudde yagambye simanyanga Shiba tiyamentioninzeko mu linnya lyange simanga mukyala kyeswa ujukira Shiba yatekamu eyo pati n'abagamba mwe mwenna abali eyo mugamba muno Shiba yanjogedde my name is not even tiriri na mu luyimba mwaga kutagaliza Yeshiba yabagambye yetafuddeyo oba mwogera ki oba mukola ki bakuba kubandongo niwano ne Shiba holics naye mama sagala kwokya kankomaawo sijja kwogera bingi ku Shiba naye aba spicy gadgets mbatumiddeko sijja kubeerabira natero bateeka mugundi mutulu y'abatabani ba Farao mwana gwe mwana gwe nkubuulira obugumiikiriza kintu kirungi tho gana amawulire gayitako naye Shitah kankagamba obugumiikiriza kirungi omwana Fibi okimanyi nti bamala ne bamukuba embaga ne bamwanjula banaye Fibi I'm just so happy for you koza olaba Fibi oyo mami wange amwagala nnyo she's a source of inspiration omanyi omuntu ova ku bwakadama kati nawe she's a TV presenter twabaddewo naye that girl is a source of inspiration just know She's a source of inspiration omwana big up Phoebe nze nkwagala nnyo
tugende mu fashion mama. Nyamutole omwerabidde. Nyamutole. Nyamuzungu nyamusuza. Nyamutole yagenze yabaddeyo ne balamu mama nabbanja olwo babadde. Naye babanga Nyamutole akubagali amazina Kenzo namugamba baby stop. Kakalawo agamazina ojjagazi nyakumbaga yaffe. I can't wait. Mama tubale. I can't wait. Joy tubale. Nga basemyeko zo. Mwana bandamyeko zo. Ne basemyeko zo. Mwe mulinde kuwulira buwulizi gundi ki mbaga ng'ekoze ki egenda okusuula ebidaala. Nyamutole alina engeri gyali alimu bulalamuuko ennaku zino naye bannange Nyamutole. Seba abeera ne ku bivulu bya bbaawe yenna ng'ali mu busuuti nga naffe batukola ki? Batuloga batukola ki okubanga ffe tetulina batuwagala we batyo. Tugenda wama mu fashion. Mu fashion olwaleero nga olabye nze omanyi kati nze kyennyamba kyenyina okubategeeza. Olunaku olwaleero nyambazibwa omukyala bamuta Hase Fashions. Ali wali era ekyenge agwawe naga outfits nga buno. Baleka n'akagoye osooka ne wetunira bannange nakula ntya togenda kubanga akulanga gadibenga lyo otekemu kano ka dress kati abakulanga gadibenga letu kwambale biki nedda obanga olabanga yo figures not nice please nyamba ekintu nga tekikutte kubanga twambale biki kati naffe tugambe ebyokwambala fa bakulanga gadibenga akabina no hips tekuli mukwano yamba ku round dresses yamba round skirts mukama webale singa tewa nedda abantu bamugerere mututira fashion oli nolabanga wakula bubi notamya omuntu olugoye oli naati oggula olugoye olwafiga kano ka dress mukwano cotton dresses oziraba ndowooza olaba we nanyumye producer leero ndowooza yankoledde ku mutima omubi taaga akunzuuminga naye mukwano wadde tonzuuminze naye kati kanneewane paka kuwulira bubi kubanga ebintu bya fashion bye bintu byange naye nga bannaye tugendeko yadde leero tetugenda kugenda naye twogere ku red eyes banamwe red eyes mungi okimanyi Shitah red eyes bangaye mbuno bwasaasaanira mu kwekwatakwatakako mbwera red eyes olina naaba mu ngalo era naga red eyes ate kunaaba mu ngalo Maiden nkolera mbifo byanjawulo kubanga nze ndi munnamawulire nnina okunoonya amawulire naye mwana gwa Roy nabadde wenkolera kati eno wiiki wembadde nkolera naye ng'omwana alina red eyes naye nga omwana oyo alina red eyes naye ng'ayagala okusemberera abantu ba clients bwe bamudduka ate yakifuddemu na busungu mukifuula obusungu aye ffe bakola nawe naye n'atutama butami mwana gwe naye nga gwe nawe batonafuna red eyes oba bamufuna the only solution okukola ki okweyamba bambi oterere mangu bagamba mbu omululuuza bagamba mbu omujaja omaye eddagala eggana libuzaabuza bagamba nti omujaja guyamba ogutonyezaamu waliwo gwe nalabyeko nnaku bbiri ng'akoze ki ng'awonyeso gw'atannafuna naaba mu ngalo bulungi teweekwatakwata mu maaso kubanga ekireetedde red eyes okukola ki okusaasaana ennyo gwekutte maaso omulwadde naye yekutte maaso alina waakute nawe ogenda kujja okola ki okwate watumale weekwate muki mu maaso so twongere okunaaba muki mu ngalo bw'oba ogenda kwekwata mu maaso amaaso go gafuuke ki sensitive bw'oba ogenda kwekwata muki mu maaso ogenda kwejjamu buntu buki oba bujonjo sooka okole ki sooka onaabe muki mu ngalo engalo zo zibeere clean then olyoke okole ki olyoke ocleaninga amaaso go bulungi okwewala red eyes bane nga mukimanyi no program the Maiden CBS FM.